Sabadina, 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 Sabadina,
I love you, man.
tukaleleza tugende kusaa. Thank you for watching.
Yeah.
Vamos lá, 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 vamos lá
Edit yako nga telikiria. Shiva. Sound it. Yes,
Tomani, I give you. No, you're a man. Legend, the more passes, but then you all know. One by the way. You know, I don't know. I'm going to go to the house.
kati ato already nga chaji nanga teba mbanga baba kenzo bange na simula ate tali tali Sego kumanyi muno obuyayi kwata jajjawo obuvumala tugende Abana nsanyuse nnyo amanya n'eddoboozi nze Edirisa Musuuza Kenzo nga ndi wano okubeebaza olw'enteekateeka eno nebaliza ddala abategesi abategese ekintu kino abaana ba ttiimu Edi Kenzo ttiimu Edi Kenzo boda boda abantu b'ewakiso mwenna
naba sobodde okubanga bakivujirira ne bateeka mu kasente ndaba bananyini tende naba eat me ndaba bali aba energy drink aipano abasobodde okubanga mubateeka mu kusente mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza buli omwakoze ekyenjawulo Hassan ne team yo bonna bonna gyetasobodde kutuuka ng'abaakatale mujja tusonyiwa kubanga tetwagadde kuleetayo bantu bangi mu katale kuba muyinza okubaamu omuntu atali mutuufu n'abaako byanyakula ate oluusi ne tuleka ekifaananyi ekibi n'ensonga y'okuba nti tetwagala nnyo okubeera bangi so y'ensonga lwaki tusazeewo tuleme kujja naye nga njagala okwebaza buli omu abantu bali wano bemanyi ne besimanyi abakoze ekyenjawulo sijja beebaziza omu komu nga mbatula erinnya kubanga sibamanyi abamu naye ndabye abantu abakoze ebintu by'enjawulo abantu abali ku activations wano na wali buli omu ayeewaddeyo okulaba nti abeerawo olunaku olwaleero mbeebaza nnyo mbeebaliza ddala nebaza bannamawulire abatambudde naffe okusobola okubanga mukavaalinga embeera eno baana bano bakoze omulimu mulungi okuluzanya omupiira tubantutte ensimbi omuti nambudde eddwaliro eddwaliro kyenzudde watewali wadde ambulance tebalina ka ambulance wadde kamu ndowooza mbadde mbagee bawandiika ebbaluwa bagimpandiikire nange mpandiika endala ya touch njiweereze bekikwatako tusobole okulaba nga tusobola atiisa okukola ka fundraising at least eddwaliro ero lifuna ambulance nebwebeeremu tunatandikira awo nsobola okwogera n'abakulu abatambuza ekitundu kino kubeera ddala kuba kansala abemba paliament district ate ne tugenda ne minister of health n'okukozesa mikwano gyange gyemanyi tusobola okukola ka fundraising ne tubaako kye tukolawo kubanga kikulu nnyo eddwaliro lirimu abazadde omulimu guno si mutono mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mbeebaza mu biti byammwe basambi b'omupiira abazza bali mu kusamba mwebale nnyo okutu entertaininga nsaba mugende mu maaso n'ekitundu ekyokubiri wabula mbakunga ennaku z'omwezi 12 tugenda kubeera kololo mu Eddie Kenzo festival eyo it's not about nzenze kandi nga Eddie Kenzo akyaffe ffenna kyaffe okuselebrating ensi yaffe Uganda gyevudde newetuuse okuselebrating omuvubuka asobodde okuvaayo n'alwana olutalo okuba nti abaako bwaba n'akisiiga ekifaananyi eri buli muvubuka yenna kyasobola okukulaakulana bw'aba yeewaddeyo kino nno kifaananyi kirungi nnyo nange kyemundaga kinzizaamu amaanyi kubanga bingi byenneerekereza ng'omuvubuka okusobola okutuuka wano wentuuse nakulira ku street neneerekereza okubba okubeerawo nga nkola ebyekiyaye nensalawo nkole nnyo nsobole okuba nga nzijayo ekifaananyi ky'omuvubuka omutobi oba omulwanyi atasobodde kufuna kusoma kumala naye n'agamba ensi nsobola ogiwangula bwe mba nkozeseza amaanyi n'obuntu bulamu so kirungi nnyo mujje tugenda kuselebratingira wamu bannayuganda bangi abagenda okubeerayo abayimbi ab'enjawulo be tugenda okujja e bulaaya naye okusingira ddala tugenda kifunamu ffenna okuviira ddala kwagenda okutunda ekyokulya kuwa amawulire kwanaakola ki so kintu kyaffe mbadde mbeebaza okuba nti mukijjumbidde okuva gye twaviira ddala mpaka we tutuuse ate nsaba ne kuulwo mujje munyumirwe tugenda batirawo ebirungi bingi nnyo temugenda kwejjusa wabula mugenda kusanyuka busanyusi nga tuselebratinga olunaku lw'abahasira yaman mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abawe omukisa saba mukama abawe omukisa mwongere okukola mwezimbe mweyambe tukwatagane tukulaakulane amaanyi g'omuvubuka gonna gali mu kukola tebakulimbanga muvubuka atali mukozi ogenda kubonaabona naye bw'obeera ng'oli mukozi ogenda kuvaayo era mukama ajja kukwatirako kubanga mukama ayamba beeyambye saba mukama abawe omukisa mugende mu maaso n'omupiira nange wendi nyinayo engagement endala ate gye nninze kangende nayo ngikwasaganye nensaba kino mukimalirize mukama abawe omukisa Bye.
Come on.